Yes, hello, hello. See, hello. Ya tugenda maaso ate ne tutandika kubutandikiza ekitundu ekyokubiri. Bannaffe bano abaloga ennyo ekitundu ekyokubiri. Kaakati era mufundikira ekitundu ekisooka. Ye munaffe yasindikibwa wasenga tufundikira okulaba ng'okusinziira nga bwe kyalambikibwa saddaaka yandibanga yali emaze okolebwa. Era mukazi wattu yakwata kubo ne yeeyongerayo. Sandise okulaba namugambye ayingiremu. Senga agenda okujja okwaniriza omugenyi. Kumbe omugenyi teyeeddiime yalookinze sitole kyatesenga. Omulasita ogenda okujja kandete boda bwalaali. Omulasita nga agenda kuleeta boda omugenyi yeekyanze ekyali ntandikwa tugenda maaso kyekitundu ekyokubiri. Mukazi atunga amaziga gamuyitamu omwana wa mwennyina alugenze. Kidde Estella we ye director w'ekifaananyi ate nga y'omu ku bazannyi ba firimu eno twala tumanye luddawo ekitundu ekyokubiri biggwerawa era nga tufundikira ekitundu ekisookera ddala bwe tuba tujjukira omwami ono Kiseka mu bizinesi kwe yadde ku masimu era nga emirimu agitambula bulungi atanafuna buzibu naye kyasoose mukwatanga nkondo ne kimuwagika okumufunyanga ekizinga akapiira kyaddiridde. Kiseka bamufudde embata enseera ofunangako seggwanga naye enseera oba ogenda kubonaabona. Banage mutukwatireko ate tugamba mumukwatira gamba mugikwate ogenda okudda ewa jjajja kyebandula kyobula mulimu emimondo egitaliika kyebandula kati ono ye yalaba njane jjajja nsitaamuluza sitaamulula abasitaama ne basitamulukuka kakati gwe nkujjuludde banyabbaawe yakuleese era yakuleese ng'omusingo ajja kusaba bugagga naye nga tamanyi nti gwe bugagga bwe kakati genda olabike ndi omutambulirako ng'awali ssente woosonga woozinoonyabo ekyalo bagenda okuntwala mu nnyumba yange ne bannange enkyalo ebambaaka era n'emikwano gyange n'ab'eŋŋanda bazedde okumperekera bagenda muzizikanca mpumule mundeke banempumule bale munkoyezza munzirusizza mumayiro muzimu gulowooza okyali muntu owummula wawozze kuwummula nowawummulirawo kalaba amaaso gakalinga entamaaso bakama bange akolera bbaawo abere mulamu gweyagaza bamuleese kujja kukola mu pakasi atuta Kiseka bamuleese Kiseka bamuleese bamugambye dda alina okunywa ku mazzi g'ekinaakani agawulire ali awo kali Kiseka kyovola buli muntu waali firimu eno kibeere kyakuyiga osigula kyosiguukulula okimanye mu buli kintu kyokola ofubanga nnyo okuleka ni weewala nnyo okunyiiza abantu kuba buli omu adda n'ekigendera kikye nakalulwe gamusimbye. Mama ndabye okolerera obwereere musajja gwe basiba gwe bafudde embaata. Wubi mama ndabye nze mama kakati tuba tuli awo ng'abeekika ng'angalangangala numwe mutuleetera n'obuzibu nze muganda entalowoozangako wadde okufuuka sikoko kati afuuse embaata kuva we wajja wano oli wano okaabakaaba kati ekiro kwali kuboleka ndi ogenda ewammwe ffe tuleye nga tutubonaabona ne muganda waffe kati ate kuba ekiko bazanyisa omuntu afuuka embaata ng'adde nannyini nnyumba afazaali bamusakaguwa n'abeeraawo bo ne beebeera mu byobugagga oli awo bannaye mulamu kwayo genda eri mugomu okumuleeta obuzibu mujja n'ebizibu byammwe ebyo gendako ewammwe bamugobye mu nnyumba. Ebintu by'ensi bwe bito bwe bitambula buli wobaako n'ekintu ky'owaalirira olina okwegendereza ennyo n'okufumitira kye kiyinza okuddirira kakati tuddeko erudde ewa ssenga gyebaleko ssebo kale storage bano bawaali bambi mwali lasita afiiriddwa ekitalo nnyo senga olina abakungu badde senga ng'ajja munembadde nze nkubuuzeeko kitalo nnyo bye twawulidde eno kitalo
Kitalo omwana wa mwannyinaze kitalo. Bakyali mu nnaku era nga yetwogerera n'omulasita tannalaba ku mawunde gonna kubanga obuzibu bwaguddewo era kati ali mu nnomo. Nange saasobodde kujja bukyali mukwano kuziikira. Munnange saasobodde kuleka ninzija nkuziikireko naye nabiwulidde munnange alabe n'omwana wa muganda wo munnange. Banenga kitalo. Tingajja wano. Kitalo omwana munnange muganda wange oyo omwana yabadde muganda wange. Muganda wange andabiridde bulungi naye omwana w'okuba nti ate. Ete boda boda. Omwana agenze okugira tuleete boda ng'omwana azikidde. Mwana wa mwanyi bambise ng'akabidde nno ku bafiirwa bangi era buswiki bw'amaziga fyuzi zaasirira n'ennaku emutta. Kuddukirayo akabugo kano. Munnaye kwata amwaddeyo akabugo. Naakungubaga muneeka nsoke nzire ku mirimu mbalabyeko nja kudda mbabuuzeeko kale kitalo nnyo eky'omwana wetu bannange. Abakungubaza abalala firimu tukyatandika butandise era nga tugenda mu maaso. Tuli ku kitundu ekyokubiri ekya firimu eno era nga nakutegeeza firimu eno osobola kandi ogyetuusako bulungi nnyo matundiro ga firimu zonna mu Uganda. Bitalo nnyo bannange mwebale kumperekera. Senga yawunzewunze dda. Abadde mulwadde oba Yajja. simanye mwana yali ajje nga ajja kundaba mwana we yatuuka Bababaze. bajja mu nju okumpita ngamba munnange onazze mukulu waffe azze genda ofuluma ebweru ng'omwana entununsi sizikuba. Tuyise kuba boda boda tukubye oyo n'akanya enduulu bonna. John yangu ono mulirwana yogenza ogenda wali munnange okugenda okuyita omuntu bajje bakebere nga batugaa tetutaanagenda mu ddwaliro ono yakaze dda. agenda okebera ng'agamba omwana yo. Wase muli ntununsi maama entununsi nga zayaba Twaziise naye kati ate tulina ekyasinze okuneewuunyisa ku maziika bannange omwami tetwamulabyeko. Kuba ku ssimu namuna esimu z'omwami twazikubyeko ey'omuko. omuko nga tetumuuliza bamulirwana be betwali twogera nabo balulundi bomakyana tebalina masimu nga baneiba betwogera nabo tuba twetaaga okwogera nabo naye nga nabo tetubawuliza. Kasiri awo munnange oba omusajja yamanya omukazi gy'alaze kirowooza nama omusajja waaliddira ajja okulaba mukazi waalisanga twamuziika aligamba maama tumulimba. kati awo naye n'abeereyo n'atakuba na kusimu ya mukazi okulaba embeera gye yaba. Tunuulira kati ne bano beemulugunya kyogamba nti omwami tanaba kukuba ku ssimu ya mukyala kuba omuntu aba amanyi nti omukyala yagenda gindi akubayo ku ssimu n'agamba nemuli mutya amabugo nno gajja yanza nnyo tweyanzeke munnange kitalo. Okufiirwa kuno tekyebeereka era kintu kizibu nnyo kikaabya bangi naye amabugo ge gatandika okujjaawo otuuka okugamba wabula lunaku nfiirwenga kuba abamu nga bakubya n'endondi osanga anu nga bakayanye wabaddewo ekitabo ky'etaano tetukiraba so nga kiri nokaana kibadde kisaana kuba munnaye ebintu byabadde bya nnaku katwaga tumanye kaakati awo omwami ono jjukira anyumiza pasita asobole omuyamba omukyala yamusaddaakayo ze sente zaalina. Mujjukira bulungi mu kitundu ekisooka nga tutandika omwami ono ng'agezaako okuwasa naye nga biganye buli mukyala gwe bajja ajja mu nju gwe bafubutula. Tugenda mu maaso kakati ng'amunnyonnyola engeri gyajja okwekani obugagga bujja bw'atandikirawa. Omusajja obulamu bwe eyali tafunanga ku ssente gaye nga ssente zinajjeze kiralu omuntu ayinza okujja ewaka n'aggamba kate niyo ey'omulyango ngikuwamu obukadde 10. Ono yamugamba ayagala butungulu. Bo bakozi baffe tukutugira bunzaale kale olina okunfunira obutungulu
njagala obutungulu emisiri gyonna nti bagirina gyeweeresewo kati ekyo kyenva njagala okolere gakamulali nyanya omudo bisuusa tugenda maaso wali kibatawo ondeetera kubanga ebintu bitwala bweru sunsa baligula ddala essunsa bagula essunsa ne kamulali owaffe owawano nange obadde ankuba ku simu ya Kiseka kati awo ne tuvaawo nga bizi ogenda okudda eno Kiseka ekyamutuuseko abantu bakitegeera wabula mu nsi muli amawa bannange obwedda tukuba ku simu y'omwana kumba omwana yafuuse dde ekizibu ogenda okudda eno gemazima abantu abawulidde ku byagudde ku Kiseka kitandise kitya omusajja abadde ayogera ku simu omusajja ngenza okulaba abadde ku simu tubadde tugira noono nga tujja naagwa olugize olubadde ng'olugwa akambye ndiko olugize ku papala ne tugamba kiki nti ng'anoonya amazzi ga kidiba ne tugamba Kiseka kakati omanyi tugenda okukola kati ekiriwo ekintu kimu Kiseka singa asigala mu mbeera tugenda Kiseka bw'anaaba bw'ate tujja kwogerwako banaagamba ebyewaabe bye byamuyonse ekyo kakati tulina okuyiiya omuntu alina okugira bakati obwo bwe butaba kiki obwo bulogo bwennyini asooka tubulo tulina okunoonya omuntu alina okuleka Kiseka amuzaawo ensonga emu gyenkwata kati n'ekirala tugezaako abantu tebalina kumanya Kiseka yafuuse embaata ageze nnyo bwe gati n'amujja tujja funa obuzibu n'embaata eyo mugikumireko nnyo amaaso kuba baŋŋambye ezigifaanana nnyingi oyinza okwesanga ng'efaanana eyamulirwana ne musanga nga Kiseka bamutaddemu obutungulu mu sepiki ng'akoze enva ekyo kinyini kiwaŋŋana naye bano be bakola amaduuka aga Kiseka n'Ekiseka baneewakola otya ebintu ne tukolagana bizinensi obulabubuzi bwoti ebizinensi ozirese buli kimu kiri mu kufa kigwa yafunyemu obuzibu Kiseka simugenza agakwata takyalina mbeera nnungi Kiseka munnange yafunye obuzibu mirimu gye n'emmoroka nze njirina beegisinga nze nina obiddukanya kati waliwo alina essimu ya Kiseka alina emmoroka ya Kiseka embaata erya n'okulya era yafuuse embaata esaba emmere nenaye mutwale lino nakusirwa akulimba Kiseka anywa mu kidiba mu mwala esaba n'amazzi omanye embaata esaba amazzi ye Kiseka olugambo lutandise okuyita mu kaseera mpaawo kaaga omwami yasadda ku mukyala ogenda okwetegereza obulungi ogenda okuba essimu bannange wekijiwe Amoti wayiga n'emmoroka nali nagiyiga ddala kwezi kigula n'ennyambala yakyuka gundi mwegendereza abantu abajja nga balina ssente nga wiikisi 2 mwezi emeka abadde ng'ali awo nze okunoonya bagambye obeera mu bitundu bya wano kati mbwaze amunoonye engeri gye baabonaabonanga bonna yange naguze n'ennyumba wali ekizimbe naguze ennyumba ewedde amaka amalungi agayedde okuzimba olyawo oli muzannyo otyo ingira wano kati gwe kyoba okola soko yingire va ne muzannyo kino ekintu nyala nabikendi nkikwanjulira jangu yingira banebayi mweraba enze simanyo bankomawo bwe bati abantu no bwe beyogeza ne batadda nga basimbula nzirusi omwami yaguze ennyumba eyafunye sente alina esente tugenda maaso munnange nga tamuleeta bakagula batya bakano sikabusisi kajja kwegula n'ennyambala yakyuse ateeteeya buteeteeya ati omugaga ateeteeya buteeteeya yo wano tugenda okubeera olafina nga kiseera nawe wano tugenda okubeera sebo kakati wano wenjagala taleka okubeera wano owaye bamubeera nnyo mu mizigo eyo ne munyirira mmese ne zibatabula emmese zibatawanya agagga balina ebigambo byabwe ojja kuddaawo ojangu kati eno ennyumba nenjebakamu lumu nkyusizaawo langi ate nga nze nkwiso gyebakemu nnyingi endabirwamu weerabamu tekikwetagisa genda mu saawuni tonoolera
Makatonda. Niba ne Katonda agayagala abanaku. Ate wano situli banaku jangu. Embu basonyiwe mukulu Siddugaza olubalaza. Laba engatto. Engatto emanyi omwavu. Zinazo teeka. Wabo okuziteeka nga wonna wayonjo nteekewa bannange nteekewa. Wesidugaliza ennyumba ya musajja. Laba amaka. Laba amaka. Mukama Katonda. Nodira abantu bagemulire nobawe eggulu ku nsi. Laba entebe. Wali obaddeko bannange. Zino entebe z'omu ggulu wazijje watuula wano ninaane. Bali kukola. Eno ennyumba erabika ne muwogo takyamamu. Atandise okwogeremu ku mmere emutame gy'abadde. Kuba muno sisuubira nti tuliddemu okulya ku kaama sikisoboka simuyoye. Kumba ajira kwogera simwagala. Kati zino z'entebe. Entebe enjagala twege oba ku kyentebe n'eddoboozi likyuse. Wano ngenda kuyonja. Kuba kati nze gwe nsigale waka n'ennyonja gwe n'okuba kati guno omutto togunyiga nnyo. Tunula olabe. Bannange ate kano kakinga kalaga ebifaananyi nga bali wa baba amaalo. Bannange TV zemmwe nga za mulembe. Zaba mulembe. Aizo zammwe ez'embuto zagwa akajjukira ziri TV z'embuto. Tugenda maaso. Kati ogenda okudda erudda. Nyabo sanyiza okula. Waliwo akyadde. Osanze nga bwe budde njagala kukubirako. Obwedda nyala kubira nkugambe kati kikoze bulungi n'ojja. Kati luli wagenda n'otwala empuuta za mitwalo 4 esente zange tozireeta. Nammwe nafunye obuzibu. Nsula ndowooza. Ennaku zonna ensula ku bunkeeke ku magirita nga gansala amacupa ku mpiso kwenyimiridde emisumaali kwentudde. Ogera ebigambo mwe yafuuka. Munnange omusajja gwe nawe ebyennyanja ali kasima waffe mulungi nnyo naye yafuuka embaata. Ize ddaaka naawo. Nkoze ntya byo bigere. Era simanyi kye ngenda kolayo enfula nzenga obenga ombuulire. Kusiba oba okwata Kati njagala okole ekintu kimu. fuuka embaata. Kusibe ebyo byobuuza simanyi mbaata obbaani oseka ogende ng'onnyumyako mbuwanzi bye. Oyagala genda kwewaana. Gwe tondabira wano. Nja kusa. Gwe nja kukusiba n'ebisumuluzo mbisuule gy'otamanyi. Ani gw'omanyiira? Empuuta zange baziwola. Waliwo gye bawola amalobo. Omanyi gye tuzivubira, omanyi obuzibu gwe obuli mu mpuuta. Ojja kumpa sente zange nagamba kukola oba kuwola. Matama gakiringa akataasa basitadde. Kati ogenda okudda eno yafunye santiri. Omanyi mu byabalaavu no baamu esampime santima ne santiri. Kati yafunye santiri. Bane nyala gende ewera okiŋŋambidde ayi bijjo nkirowoozaako. Naye kaakati kinenya tugendeke wabale ogende ewammwe waliwo obuzibu. Njagenda. Naye bano kakasa mwala ali onjagala. Njagala obeere bebbi. Nange nyankuyita daddi. Kati aba akyawaana. Sebo. Wanzita kufuna sente. Oba kuleka ndi odda mu by'ababukazi. Agenda okulengera alinga alaba maama we, maama w'abaana, maama Naaki. Emizimu ginyirira. Abakazi weesalawo otondeke. Katonda ayinza okuwa omukazi n'akuma sente. Kati ono yayagala omukazi amuta afune sente. Kiddamu kale. Kiddamu maama Naaki. Kyo sigenda kale. Mbago sigenda abakazi mbaka. Gwe baby. Mama Naaki abadde. No, I was just saying I will love you like just Mulindwa like Mama Naaki. Kakati I was sinja kulaba. Bane musajja abadde ki. Simanyi ku bukolo oba ya busigo. Agatambu komera bye wabe bye bimulumbi. Oba nabbaani mulimu bambi n'abakazi n'afuna ebizaga bannange. Banduga bannazabbuza. Abasajja abajja bebeerogootanya be bagenda. Kumba oli alina ekizibu kye. Amaka yagafuna, sente yazifuna, buli kimu weekiri, naye ekigambo sente kyatabukira ddala kuba kyagoba omukazi ewaka.
omukazi eyaleeta sente yagaana abakazi obeewaka kati akyazizza munywanyi we esente bwe zijja embeera ekyuka olususu kakati yagenza okumuyita ng'ajjukira namuneewa nyamba nengamba mune omuntu eyanyamba sinza butamwebaza kakati agamba emyezi giweredde ddala 3 okuva embeera lwe yakyuka naye talina busobozi bwonna bwetuusaako ssanyu kakati emyaka 3 egyo nange nina obutonde ng'omusajja naye bwe nfuna ka girlfriend tugenda out ebintu bya girlfriend biganyi tukiwayingira olabika weerabira omanyi kyebandula buli bwabandula amajja abanduliramu ebimu ekintu kyewakola okuwaayo omukazi kyali kitegeeza ndikowaddeyo mukazi wo tugenda kudda mu kuwasa omukazi oba toliddamu kuba na mukazi oba omuwadde bobeera n'omukazi awo oba kwega mu mukazi oyo yakaza n'abalala baba basobola okujja kyekitegeeza naye buli wobeera ng'omukazi omuwaddeyo n'abalala baba bagabye baba tebajja kujja ze sente z'olina saddaaka singa ali ya mwana tewandizeemu kuzaala osanga abantu nga balina sente naye nga tebalina baana n'osanga abantu nga balina sente naye nga tebalina bakyala n'osanga oli nga tayambala ngatto abantu baneebizibu banange esente okuzaagala si kibi naye manya woolina okukoma olina okulimitinga desire za sente kakati lwaki gwe n'otandisa okuddamu oyo kalebulewo ennyumba wasulanga mu yattaka naye tulina tayiro kati kwe tulinye naye sente mukazi nawe kimere naye ndi muntu at least kwekinankani wayagala sente n'ozifuna omukazi gw'otayagala gwewaayo abakazi bonna bewafubutula kati tosobola kuddamu kugira mpozi wandizeeko ewakyebandulo nabo banaakuyamba katugenda mu maaso kati ogenda okudda eno mbadde yalakiseko oyo ebintu biganye Kisekka ali wano nkugambye akyusizza yenna ali wano afuluuta bufuluusi tugenze mbasawo nga 3 Kisekka alemye bagenze masaba ga buli kala Kisekka ensasi bazikubye bakubye engoma embuutu byonna engala binenankasa Kisekka ali wali aboosera buboosezi kadi nze badde nno omuntu gwe nafunye ayinza tuyamba omuziba oli asobola omukolako kyogamba anaamugira kuba kali Kisekka etwogerera ali inje kyetaagadde ku bikukujju n'omugundi bwe yali ekikulu Kisekka entwala ye gy'omutwala abantu bakubuuza omutwala wa abamu babagamba tobanga obbye embaata bayinza n'okukubira enduulu Kisekka bamuyambye batya eyo ne tuvaayo omugagga emmoloka azivuga naye ekigambo omukazi yalema okulekani atereera mu maka agage teyakoma kuyiiya bamugamba bagenda muzeeyi wa Kyebandula tugenda maaso kino olaba kina Uganda okuvamu emizi vidiyo nga bulijjo kakati teyakoma nga aleeta gwe yajja kussaamu ebinusu ojja kutereera ng'aleeta okusomba tannakoowa ng'aleeta ekyepukulu aleese ekyepukulu ki kakati wano engeri gyekirindi wonna waka saagala ogambe embu kiki ewaka waliwo buli kimu kyonna amaka gajjudde ate wabiriwa era naawe wabeerawo
omanyi erege sente gwe byabakazi bayaliwo obudde nina bayina kali abakazi kambiwemu obudde wegenderezanga nnyo omuntu kyokali abivaako sinovuga kuyimirira lewa neŋŋamba nekutwala kakati gwe koze wano njagala wekimu kyonna omanye nti gwe wegwe ono yafuuka house boy shamba boy abamasazi badde bazenga baga tasibaawe wakomolaga tasibaawe abantu tujja sanga sofa bazitutte alo ate abagaga baagala okuvimba tayinsokola munange tayinsokola nnyo ono yono gwe tugize ono ye mulenzi kano akalenzi ak'okulugi ogire kuba kati ebintu byonna bibyo yiwadde woda kuba I want you to be fine kyogera kyekiba kuba kati naawe yiwadde above chakaenza above you can be above you can do anything and it like a soda minus padipu uno owechika uno owechika kati okoze otya mbadde mulese tumuyambe munange naffe gye twatambule twayiiza naye omukulu tulina omuyamba omuwulirira mu kiro n'omanya ni kati wano nkutte kiseka naye nga kiseka alebedde embeera emukubye muzanyira nnyo kubaka abasajja bali kufuula engulume n'ozuuka ng'oli mu bukya nga bakuwanise bali mu kutema obulako genda mu kalaayi nze mbabuulira kali kiseka ono mugamba nti ono ye kiseka abira ebyo oyo this is not kiseka nolowooza ye beyafera tabamanyi naye kisekalo aba omukwata obulungi ayogera tugenda maaso kandi tuddako ew'omugaga yafunye ekyepukulu kyonna wano it's yours tobaamu kweralikiro konna just feel free feeling free yeah tugenda maaso bannange nine bwekisabye kyekyajawo ekigagga ona yewe awulira ali masape nafunye ekyaka yeno talina na super deep madde mbabuuza ne kulukuluba nga yagenda kumpa soda munene ofana ekiwuja ekiri ali eno kumbe nanyini nju nanyini nju ate getontomeza akayanga yenze abaavu somulule maama olintabidde ate bine abyepukulu bino tugende maaso njiwemu ebyepikulu tugenda maaso bamugana owasiza mu nju zino sente guno omuzimu gwe guzinoonya amaka ge gagazimbye andeka nveeko saagala weweke bebi kane tuddako e Mwanza Tanzania tugenze Mwanza Tanzania nikitazama mwezi na nyota angani bamulese abeno kiseka bana mefikiria yake kama bana mbeba yeye yuko kiseka kwa nini hivyo kama banampeleka yeye kwa Tanzania kama bamemloga fikiri yangu huyu rafiki yako ono chaliwo yali muntu mama
no Mtanzania na atyamu. Nani kamloga? Alikuwa anafanya huko kazi huko sehemu zingine huko. Tuwele tukola naye. Huyo ni rafiki wangu. Okola noyo. Huyo rafiki yangu walimloga. Unochali wange. Alikuwa anatembelea huko kwa business zake. Abada ina business adukanya. Wa Romba ya waliloga yeye. Nafuna mu obuzibu. Walimlogea wapi? Mlogea huko. Ne bamuloga. Bamulogera wa. Na vyote Uwezi namna gani dada wenyewe? Atenga nzizenga manyigwa yinzo kunyamba. Mimi ni mganga wa kienyeji lakini siwezi. Unajua wao leo mloga. Walimlogea wapi? Walimlogea huko kwetu Kampala. Bamulogera Kampala. Kwa hiyo inabidi atakomrekebisha, inabidi awe Mganda. Unajua huku Tanzania tuna tabia moja ambayo Abaganda bamanyi nti Abatanzania be balogo super. rekebishiwa huko. Lakini pale na jirani yangu ambaye ni Mganda atakuja kumrekebisha. Kati yaina omulogo gwamanyi kyaliwo Muganda. Agenda mumutwalira lenga amumuyamba. Kubanga bo tebagala nnyo nakudiringa n'amayembe g'Abaganda. Abatanzania bano. Tugende nze nda mukwano gwe manyi Omuganda ajja kikolako. nami napumzi navuta Waliwo mukwano gwakolera Tanzania. wanyama na ndege angani. Tugende. Uno bamuloga kati agendera miwawaatiro muntu. Gundi gwe muzanyira nyo za simanyi na nabye santiri. Katuddako Masaka Uganda. Tewali kisa kugamba. Buli kimu nakigumulira. Ne nawo nsobedde onfukidde kati ate empiso kati oyagala kumfukira lukato. Sina mirembe. Mirembe jimpi toyina mirembe sentro zirina. Tokubye ebikalu. Bulijjo toyagala kunyirira tonyiridde. Abakazi boyagala bobeera nabo. Abakazi na ogye buli kimu kyoyagala buli kimu. Wakaba mugana w'omukazi naye ng'ebbali irindoza kama hivyo likamata okomawo na omukuto Kimanyi. Buli kimu kimanyi oyagala se. ekyo omukazi wa mugoba omukazi gwawayo bogobye bakazi waka. Pastor. Beera yeeyo genda keeridde ndi naye nga te Wako manya mirembe. Mirembe ogino. ate baŋŋambye watandise n'okugenda mu bano simanyi ba Bayibuli osoba gwe ejjini lijja okukugwe Oyina se. gwe ddamu ago amalala oba olowooza ababa ne ssente bayita watono. Mani na biseera. Nze nkubulidde oyina okukola ekintu. Nina nejjendago ndi wano nkeereyesa. Kugambye oba kyabakazi kiganyi kiveeko. Gaga unakubala ofuna obugagga wabufuna. Wayagala ssente ozirina owooza bakazi Beta. Kati ebisigadde bino. abakazi baba muganye waka. Ebibe bino byo simanyi ba pastor bikoze bitya todda mukumbuuza. Tugenda maaso. Kyonna nze nyenzi. Ositege. Toddamu okumbulira ebizibu byo. Saagala kumanya. Ni kwa uweza wake Kaakati ne tuddako ew'omusawo omulogo omuna Uganda naye nga mutizedi kama yeyiko na mindi za bajajja. nami napumzi Kati ono tuyamba munange ono munywanyi we bamufuula akabaata. na vyote sida. Kama yeye bamefula yeye iko kwa mikukuju na iko kama wona bana mfula mbata kabisa. Lakini weleta sepichi na akambe wano Yabadechi. wachana yetu mfumbe huko. Kama wali wanaotamla na supu oliao. Sasa utafanyaje? Jeje. Eranzi zo nyamba. Yakola chikweni gwobo nyamba. Oyo. Ekyamuloza okutuuka kusagweliti bwenzi. Jajja nakikubawo. Era omuntu yamuloze. Omuntu yamuloga weri si mwangu. Muyitani we jajja. Tetuli bebwamba naye ffenna bebamba tutya kyebandula yatubandula ne tuddukire Tanzania. Kola. Kati ato Kumuzayo. era kyolina okola kumuzza butambala gye batayambala. Nga seeta ate yamuyambye buyambi. Beere embaata yamuyambye buyambi. N'okumufula embaata yabadde ng'ayamba. Yakamufudde akana k'enkoko akato. Zonna. Empapula nga bwe nazirelesenza arranges gwe njagala ozibawo balina taxi zibako. Kati okujja mpaka Omuzimbi nze tebanneetaaga. Neetaaga mpapula. gende mugire pulaani n'akalaba ku ofiisi eya gundi tulabe. Mulina ogenda maaso na buli kimu. Tugenda maaso. Omugagga ali mu pulaani za kuzimba. Kyokka ennyumba amaka ge kwe galimu ekizibu kya mukyala. Kye kintu kyalwanako musajja wattu. Naye nga tulengera akyalina obuzibu bw'amaanyi biggwerawa. Oyo omusajja gw'oli oyo yadajja kumukwatiramu. Ono
Yeska onarumwa ono yeska onarumwa ngati tatavaamu ate yakabadde akola ki abagira gundi kuwali ng'abanyweza tovaawo okanya gaali owedda nzijja bwe ŋŋenda nga tolina gyodda muzeyo gye batayambala ebutambala amuyambe bamuzunziza akooye omesikia bazunziza akooye yayiko kiseka yayiko mbaata huyo ndugu yako hawezi kurekebika. Fanya haraka. yangu mpe gendo yanguwe kye bagambye okukola. Sikia mpuli. Fanya haraka. Mpula. Bannange musajja naye unakooye tannanywa ku mazzi. Namusajja ono wetwogerera takyayinza kunywesa kaseke. Tende kirala. Bw'anaaba awunya mugambi n'obwezi bubuleke. Bw'awona omulabe tatagamu okwenda. Obwenzi ubasuula nnyo mu buzibu obwo. Seera byo byonna nemutandika okusoberera. Twali ekibagwanidde. Ebikola bino jjajja naye kisabasonyingwe. Kibagwanidde. Tugenda maaso. Obuyinza bakuwe. Usirudo kaleta watu wanyigiza hapa kwangu hapa. Wanapisa umesikia? Naga tuddamu kuleetera abantu biri ebizibu byewaffe bye nadduka. Eno kale oleeta abantu kukundetera kuddusa mayembe. N'okutwalako ebintu byange byonna. Oyo omusajja n'amanya ati nzanyira ku ddogoli oyagala kikye bandula amandule n'addamu okomba ku mmindi. Najua. Moja mimi niende. Nkadde awo ndowooza jjajja newe ŋŋenda. Nimekwambiaje? Nisirudie tena kuwaleta watu hapa. Usirudie mara ingine. Nkubuuliridde wano. Toddangamu okundetera kasasiro oyo. Kyebandula. Kyebandula baagala kumandula. Andula. Ensi nagiduka mudda Uganda gye neekwese teri amanyiyo. Ebutambala eyo. Ab'ebutambala. Ndeka n'okundeka. Bagenzo. Eno ebizimbe bazimbira kumukumu. Naye teri kuwasa mukazi. Akidde yuwansayina kalenzi kayigiriza. Tusobola kufa mu Luganda la. Nakadi muleete gundi. Sente ekintu mwagamba contract yali ya mwezi gumu kintu tugenda myezi emeka. Abantu bali eri bagamba ennyumba ziggwadde amaduuka balina ogakoleramu. Muli wano muli mu parapase muli mu muzannyo. Kino ebikibye muli kaawo saagala kumanya. Kintu kino saagala. Tugenda maaso. Engeri gy'okolamu bizinesi yo sikite. Tugenda maaso ne firimu. Mwanga sete wezi kiremeseza ekizimbo okuggwa. Toka ekizimbe kigwe mbwangu. Omugaga agala kizimbe kigwe. Ita mapema haya nini? Kali ogenda wawe wampitidde ki? Tatizo unisaidie. Kwe mune nabye njagala onyambe kaina amatatizo ge gagala bamuyambe. Patia hela, nilimpatia mzigo. Kwendi mbuzibu. Nili alikuja kwangu. Waliwo omuntu gwe tugira. Tangu hapo hajarudi. Sente taleta. Mwambie ananizunguka awoza asimanyi kino kiri. Nayeba sijui nini. Nataka ulipe kadawa. Kalimba yalompe eddagala nsooke mukusisimulire akimanye. Jagala ompe eddagala erisisimula. Dawa. Nataka dawa. Oyagala eddagala. Nasikitika kupa hela zako. Oyagala akuwezizo. Hicho. Si ndio? Sivyo. Ninayo. Mimi ninafanya kazi. Nze ate emirimu njikola. Danganya watu wote wananijua. Nakujua mimi baba, nakujua. Sasa yeye alikudanganyaje? Waniambie. Ani akutiriwaza oyo muŋŋambe. Alikuja kwangu. Ni mwana Yaje waka. alikuwa mwanamke mzuri lakini nikaona mwanamke. Twasoka itukolagana bulungi. Ani hafana niki. Akaja kwangu akaniona. Kakati gye twakomokola sente. Shida zake. Nikamwambia bwawoza waliwo yatwala empuuta. zigo aenda akawuze. Bwa yatwala empuuta abeeranga nno n'empuuta nga bwajjanga bw'asasula. Mpa hiyo. Kyokka togenda okujja. Mpaka sasa hivi haja. Bw'ate oliyo yatwala empuuta talabika. Mzigo ni mubuuza kiki. Lakini alipokuja akaniambia ajje waka. mzigo nilimpatia mtu akageuka kuwa mbu ya mtu eno nange maali n'asasula edda. Kiswahili ya namna hiyo. Bomba amufuula gundi. Alimpatia mzigo ile akageuka kuwa mbu bamufuula embaata. Naomba uniambie. Ni kweli alikuwa bati. Kyekugamba kyoyanyade yalompa eddagala. Mimi kama weiko mjinga. Lakini umekuja kwako unasema nze nkuyambe. Nkuwe eddagala. Ku muntu yafuuse embaata nga neri namugobye. Hivyo maneno kama unataka leta kiboko za uchafu. Siwezi kurudi kusikia mambo hayo. Sagala kuddamu kulya bigambo bya kitumba.
Watamu kumbula story zemba hata wano. Kama ategwa manya wa Tanzania mwa basinga. Huyo mjamaa ni baba limba. Oyo jamaa wa moyo yafuse mbata. Ni babu. Omusajja ya muloga. Nisikia. Gwe singo kutya mbalogo be Uganda era nange wano weni kyobula nzijira mbikoyi. Okunda abajiba miggo nnyo ladduze zango ba wano. Ina maana mkuwezi. Mimi mwenyewe simuwezi. Oh no. Tunakuomba. Bamwene omusajja yafuse mbata adabita byakusaaga. Nenda nenda ukipata njia yote ya kumfikapo huyo mganga atakusaidia hela zote zirudi. Nenda kadigende olabikeni omuntu alina okuyamba yani omuntu akubye dogeri tategululwa yoyera alina okuyamba alina genda wakyebandula nakwambia nze nkubulidde ndetera ku mirimu gino simanyi oyagala mikisa kudabikanugira gundi esara kumbulya bitategerekeka msirikiane yani ebintu bya muntu bamufudde embuzi ne bwe banjibwa sisola gifuula nkoko kali okuva lwokitegedde ozanya nabe butambala yamuozanya nabe butambala gwe Akupa soda. Soda? Nakupa hela. Wacha. Usinipe soda huyo hela za watu wale. Kakati. Wale usinipe. Baba hakuna ya watu. Katolide sikwade ka soda. Tompa soda eza gundi sala sente zinaza muzigo. Nangu. Za lero. Kale, asante. Ameshukuru kabisa. Karibu. Ya mulisa. Jetri. Kakati. Sanya sukula banya. Sabuna mjiba. Kakati mukama wange kindeze. Nze bwola bansula bubi. Asula kuntujjo bambi. Birwa birowoozo. Bangamba Kiseka yafuuka embaata. Manyi Kiseka afuuka embaata. Ate nga Kiseka nali mu banja. Naye Kiseka oyo gwolaba. Ku masalo afuuka embaata e Kawungeezi. Yali atutte embaata. Yali atutte empuuta z'abandi. Kiseka ebamufuulira embaata yali abanjibwa. Kyokka nannyini ssente azaagala. Bakoze batya okuleka Kiseka bamuzaamu afuuka omuntu. Nyamba nabe nga Kiseka jaleka ndi tuyambagana kyonna ekisoboka Kiseka addemu afuuka omuntu. Afazaali asasule ssente z'abandi. Okujjako kyenafunyeyo amagezi amangu agali mu kintu ekyo kyetugenda okukola. Waliwo omuzira ki? Ono baamulagirira ejjukira Mwanza Tanzania ne bamugoba. Bamuyita Kyebandula. Kati baamulagiridde wa Kyebandula eka yamugongobaza ayinza okuddamu n'amubandula buto. Osanze ezindowoozo gendowooza wano eby'emmotoka yange gituteye mu galagi. Bw'eraaba ewedde olwaliiro enkya tukeere Bukeezi. Tugendeyo Kiseka bamuyambe. Tugenda mu maaso. Simanyi ndikuwa. Wabula ekinaaba kyetaagisiza kyonna. Nja kikola nabe nga Kiseka afuuka omuntu. Balina okukola ekisoboka kyonna abe nga bayamba Kiseka. Simanyi bwe ngenda kukola n'amatuufu. Tamanyi bwendi. Buli omu waali atudde ku mpiso mpaka Kiseka ngazeemu ag'obuntu. Kati olabaawo wonna wandibadde wasaayibwa. Kati ogenda okuddako eno. Era njawo okulaba nga tekabudakika nga byonna biteeke nga kukwata mulimu. Emikolo gisembedde. Omuzimbi talina wakola. Agenda mu by'emikolo ategeka. Kati alongoosa kifo. Waliwo emikolo egisooka wano. Omuzimbi ono buli kimu kwegamba afa okulaba ng'ayiiya. Olunaku lwankya lwekuba. Nina okutenkanya ndaba nga obutasukka nkya byonna nga biwedde. Buli kimu kirina okuba ni kiggwa nkya. Ekakasira ne butasukka nkya byonna bigenda kuba biwedde. Sijja kuddamu kubuuza ekintu kyonna njagala kudda wano ng'ebintu biwedde. Tunoolera bizinesi. Kale tugende maaso. Mutaka nga yeeyongera mu siraamu. Kati ogenda okudda eno. Okimanyi nti kati otambula bubi. Musajja olina omufuula embaata. Onoolyoka ofuula munembaata aleka ofuula embaata nze kumba asekera mu kikondoolo. Naloga dini ne sabewa. Omusajja olwava ku poliisi omanyi bagamba
ate eri enjeru omuntu n'omufula embaata kati huli simanya anywa mufulejje embaata kati abantu omanya abantu bagenda okwettira gwe obulogo bw'enkunala bwotyo n'ologa omuntu bagamba ekikolebwa mu nzikiza kimanyibwa lwaki gwe gwe batunulidde nze nkubulidde agenda kunkuba mizibu omanya abantu tebaagala bulogo kalina muloga nnyo olwo kaddeyo yabba omukazi wange ngenda kola ntya kale sebo kati tuveeyo ate waliwo omukyala munebandagiridde nti awaawo waliwo omusawo eno yenda wa musawo Kyebandu bamuyita Kyebandula musawo Kyebandu naye ngaatera kusaba nkoko guze nambaata eno olowooza nneeno mbaata omusawo oyo yamutadde ono munange ono yafadde omula kola fenemi bambi ensinga esowose yamufuula kino musawo Kyebandu munekyeba baki is this egundi ono muntu mukwano gwange nga papalanga embaata kweni mukuwa omuliro wazitowa kira azitowaza abantu nengekifaananyi byakola byokka naye omusajja olinga mutemu butemu wewe wenyini ajja kumutereeza musiraamu amanyiyo nsaba musiraamu nange nyamba onyamba omperekereko kuba ndi bwomwongera bwona mperekeraako munange werekera kusinzira nga bwongambye gyogeze munange ebintu byagundi eyo bizibu tuyinza otutomerwa ekidandi ate yakola ki yakola ki abantu abasinga abafuula embuzi kale ne gwe yali yafuula awo kale mmo ne lwaki ono yamufuula mbaata yaki busungu bw'amaanyi Kyebandula tatera ne tuyingire wa Kyebandula mwendi jjajja ate ono jjajja mukulu gwange ava Kampala abeera Kampala obumanyi baga obumanyi buukira obuzira wulira Oluganda ate abaloga abo befuula nnyo mbu bakisa munange jjajja munange omuntu saba tusonyiwe munange mukulu ebintu byeyo n'obisobola wulira omanye enkanamuze yali nnyamu omanye enkanamuze yali nnyamu gwomanyi ensanamuula z'olina okuwaayo neyamba munange tukwega mukwano gwange munange kikola lwakuba kati kanyambe lwakuba gwe naye nga kintu sandigize bwe ntyo saagala linnya bbi kati mufulume mundekere tugenda maaso firimu yino efirimu yino kakati wali wepampalika ki weefudde omugezi gamba kise kati fuluma wefuulidde ddala simolengera olutwe olukulinga empumumpu olwo gwokimala kiseka ngamba gwe kiseka obwo obuuso olumu olwo lwakusongolanga eggawu kino ekitiiyo labye nagamba olweyita omusajja kati ddamu osituka ogende weefudde wakabi kale sebo kiseka n'abanaku bayinayo okulwakwa mwe muyina sente buli kimu amateeka gakolera ku sente weerabidde nti ekooti y'abanaku jembe kubali oluligamba mugire kati nkugire nkwongereko ekibonerezo nkwongere ekibonerezo mwolengera olutwe amaaso agakulinga olukanabe olutwe gwe ngamba gwe olugezigezi ate kagala nakunvuma nkala ekoti yawe nakuwabira naye kiseka keweetonze kiseka nkulageko ndi naye si nkufuula eggongolo okimanyi uruba jajja muwuluzi kale jajja tyabula jajja nkenebu kenegula kiseka negundi gwe musirwala nnyo kati bwe mute mutandika kati onkuba endegezo wano kati soka ombulire enzize ntya wano omanyi mulina olugezi kati kiseka yakadda mu Bwanda kiseka onvuma ate nkwongera kiseka onvuma nkwongere wagwe wagenda okulengera omukono gwe omukono guvaamu ennyoka nyabo kakati kiseka ddamu nemwolereko ojja kuvaano ng'oli nkaza lujja sembera wawadde ebigali olwodaano papala wawadde ebigali nedda siru
malevu gakalinga ekisaalu nsirwani ako wano amayembe gennago wagagula wanjijja mujja wano mujja ekyetere kyammwe waterededa twala kiseka wase kyonja mubafuulire enkala mugogo twala ubane kubakaaba nammwe abawadde ekyokuyiga abasajja gye bali abakambwe akufula embaata noonywa mufulejje bigwerawa kakati ogenda okuvaawo wano wetwatandika ekindo kyasooka ye mukyala yali asembyeyo okuleetebwa mu maka ga mooti kyebakola adyeri ye mukyala eyali yasaddaakibwa oli omwami agaggawale naye omuzimu gwataama ne gugaa tojja kussaawo muntu teri kizito mu nnyumba ya mukama kijja kutereera kakati adyeri bambi yaveewo ebunyolo ng'akooye yesu kabaka wabakabaka yiwe omwo mushandazi wanje yesu kabaka wanje amazima garanga ninkukunda muno kati ate gye yajja okufumbirwa yo tabakunda ninkweta baba yiwe baba wetwati obwambe obuyonni bunfubutura ayina obuzaayo yesu akakulekera owoza yesu akalaba akambe kajja nakakulekera n'otya omutegera musawe y'obuzibu tabyagala kati wolaba awagiwa tewanyonyodde bulungi kati sisobola basomera baleevi ne basomera zabbuli zonna essuula saako n'okuva nimutasigula n'akaniyo netavaawo omanyi kati tokkiriza sanamuli n'agenda omukazi gwayita esanamu kati ono yasaba ne bigaana nyowe banzondeke nyowe nkoye ebiteega byawe nyowe ebiteega nebinshasha hate rugayo ninkoye tugenda maaso pasita agenda kusaba agenda kutusabira kiraba kikiwakyo pasita agenda kutusabira kati ogenda okudde wa pasita atandise nze nsiremererwa mwemizimu diamond simanyi daimoni mujaganyabo gumuli mukiwato gumuli mutumbu gukutekundi gwe munkwawa gwe kujja genda emese zitandise okwetala oba bidandi oba biteega oba masana jagenda mu linnya lya yesu gwe fuluma gwe ojja fuluma bosirwalira wano tasirwalirawo bazinga yesu musinzaako bugalo naye agambye ekitabo kino yagamba kino ekyokulwanyisa bwemba ne bayibuli ndigoba emirimu gyonna mugende mu nsi ennyanja enkalu wali ennyanja enkalu temungoba kale zino sente nze nazikola omuzimu gutandise okulajana muveeko ogulajana gugwo gwafuuse dde akadumpunu omuzimu gwafuuse dde akadumpunu sijagenda sifaawo sigenda esura matayo sura sankara baba sindire yara baba buchafao ojja kubenda gwezi yala baba sindire yara baba wazanya tugenda maaso nagambye emizi video nga bulijjo tuli ku kina Uganda gwe nawo lutalo oba oli munkwawa seguka oba oli mumbirizi nkugobye neno sikwagalayo va mugongo va mu kiwato genda vaawo agenda omusayi bamuli bubi bambi yakola sente ze yoni bambi omuzimu nayo kyaguli mu linnya lya Yesu genda bao oi geno tadanga nkugobye nga gudduse gudde eri mu miwogo tegwekweka mu kakolo k'amatooke naguddanga pasita genzi kugobye bbaawo ogenda obutadda ogenda nga
toda ze pastor sigoba ne bagoba kuge bao sabuli sala jezikoma okugira je bakoma okusaba ennyo omuzimu je bakoma okugwocha je bakoma osaba ennyo omuzimu okugwocha nteredde pastor amina ebirejirere akiriza mulete ekiweebwayo tegudde omuzimu mwangu wetegudda ojaka kasa yangu ekiweebwayo nga semulire ekiweebwayo nga simulire mugunde osabanga Yesu yekka yayimirira egundi embeera neeterera kasita okkiriza mu Yesu ebyo bibeera birongoofu era buli wokimanya nti embeera etabuso olina kusaba Yesu abeere wamu naawe bwetyo bwegenze Emmy natengaligeze badde nkwereza nagamba esimu eri 0752 119087 tubagala nnyo mwenna wagira bina Uganda era buli mujja tusanyuka mwebale kulaba neno mweraba na hili ndilo kubwa nami na pumzi navuta na hili ndilo kubwa wanyama na ndege angani bahari na mito na vyote vilivyomo duniani ni kwa uweza wake wanyama na ndege angani bahari na mito na vyote vilivyomo duniani ni kwa uweza wake. Hebu jiulize wewe ni nani? Hebu jiulize wewe ni nani? Mimi najua Mwokozi wangu yu hai. Mimi najua Mwokozi wangu yu hai. Mimi najua niamini Mwokozi wangu yu hai. Kuna vitu vinanivuta kuamini Mwokozi wangu yu hai. Nikijitazama nilivyo, ninaamini Mwokozi wangu yu hai. Na pumzi ninayovuta, ninaamini Mwokozi wangu yu hai. Nikitazama mbingu, ninaamini Mwokozi wangu yu hai. Ninashangaza samaki wa mto haishi baharini, na wala wa baharini haishi kwenye mto. Tazama sura yako na yangu, mbona hazifanani? Na hata tukiwa mapacha bado tuna tofauti. Ndio maana nasema najua Mwokozi wangu yu hai. Mimi najua Mwokozi wangu yu hai. Mimi najua Mwokozi wangu yu hai. Mimi najua yu hai.